I go and me do me peeps, me come up, me there, live and kick, So I'm Zata people business. Oof. Oh. Yo, man. So them say, they no, we not bad man. So them say. So them say them chagano. Have a say we na art school. No. Na we ko selected po ya so jibera ko ya mana govern. Ya selected thing govern. Kwagala nya Amsterdam. Selector poor. Ya thing govern. Young Jenna. Ya mubi wangali MS. Yo. Selector poor. Ndi wala liye no. Bakunonya slate here man. Nengambi kamba we yasikayita obuyisi. Mwenzo kwagala okawulira. Kabusagwa. Kabusagwa Eva Mendes. Yeah man. That's how we do it, So many things are going in our country. If you chat about it. I won't say about him today. So birungi si birungi. Nga tulina obyogerako. Awe amzata this, amzata that. Bobby wine this, Bobby wine that. Taba isirwa this, taba isirwa that. Yeah. Yeah, man. It's a good look. Tell a friend to tell a friend me there. In a million. Bakunonya. Ya sako kulungena jikwatira walichi. Awodde China yakabaga kategese kagenda kubeera. Mu Amsterdam we. So nya kabira kokunda be kumuganda wa selector pool. Tell a friend to tell a friend so tutandika. Dawo Silubega nkwagala nnyo Dio Silubega. Dio Silubega oyo musajja mulwanyi nnyo ali Norway tava ku mulamu oyo Dio Silubega cowboy wange nnyo Dio Silubega. Man always there in a struggle. Mubi Dio Silubega nkwagala nnyo scene. Itamunno mugamba ali Norway nti man kazereti naye era kazze. Video yinza okuba sama balina gidownloadinga. Kwe bya penge mbimanye ndakuzira mwana. Unoonya. Ngalo mabavu bichimu kyonna mukiraba kiri ku compensate zone and all these things nakyusiza location. Remember me tell you this abanoonya okunzita you can't find me na CMPS me na idiot. To some location because my team today. Yeah, we think Gavan. Yeah. Oh, my sister Vicky Becky. Yay, Chala Cedric Kaomera. There abaganda bange Vicky Becky ka. Oh, pangone. Your family come first. Chambe mu bisasi so ko iteko munno okubulira mu ebyamuzata. Kaka abantu bange ngalo 10 bamalo tambuza message into the next level. Abala bajja kuyita kuyisa abalala. Orangambe zile sawa bayise basezigwe ngozi kuyita munno ngenda kukubulira. Mutagala kwongera. Sino. Nabbi babulira. Mutagala kwongera. Mahadi Nyanzi. Abantu bange bamisinga mwana bagamba Lucifer waabwe. Abantu balaba bakaba bagamba Lucifer kichinayi. Lucifer anonyamu mwana. Lucifer ngalo muzira bazonna zafadda anonya toke man. Ate watanonya nanonyeza bato. Anyway, peeps, we just want to say a big up, large up on yourself.
buli Uganda ina tuninze ina gyosinzidde okubanga otuninze y'abantu beebase kyo nkitegedde nkoledde batunula bajja twala message bayitwala to the next level because at the end of the day twogera bintu bino moja gamba nti twajinywa modoluku ate nga sibwe kiri so tugenda baga bigambo bino mu biwulire mu bitwali nga byamaanyi nnyo ate era mujja bazzukulu bajja bisoma ku nti bani ababyogera nti yali musajja nga abeera Sweden abeera bamuyita Lucifer shit sajja mwenna abatudde n'abakyala mbaniriza nnyo nti mwebale kufisa kaseera kammwe naddala kye bayita MBs naddala bakubeera nga mufisa obudde bwammwe wasaazi temwebase mugamba ya kasajja akazinze mbaze mbagudde mbugwi simanyi aba mu Uganda basirisaawa 7 8 gwa kiro mbagudde mbugwi just kaabo abasiba ku simu abenzi abasiba emipiira ababeti kati ndo baganda bange munansonyiwa okuseka mwana ninga mbadde tusirina kuseka Ulo nti bigenda maaso mu ggwanga sigenda kwefula ati mbadde sibimanyi bannange mbiraba nenga kitalo bannange ekyamuzata first and for let me tell you about who Muzata was Kaewa era abantu mwena abasinga mwogera ku muntu nga afudde temwagala kwogera mazima ono yani but me personally peng nze manje bayita Muzata because Muzata has been a friend for a long time Muzata agenza okuva mu muyita Sheikh but Muzata has been my fan for real Nenda soka nkweli Muzata yani nenda isogera na Muzata nga simanyi Muzata yani rest in peace I never knew Muzata was nenga muulira alwane bamunyagwa biki mugati gwa batanga be kuba politics Ngate simanyi bintu byabwe ebyo mpulira Muzata nenga manyi musajja musheke mukukutivu musajja muislam ya understand nga yabirawo mu bibyo mu line ye nga abirawo tali kokola ebintu byange bine bayite bya penge vibes ngira manyi bichi wola re manyi abantu babiraba babebitiibwa bawanda was shocked when I got a phone call from the man himself the late nangamba yo saba no waliwo musajja bamuyita Dirisa yankubira simu I see remember this day like it was yesterday ngai nakwesi nangamba gwe mukulu penge saba kubuza kule mugamba yambuzaako nangamba njagala waliwo omwami agala okwogerako kona ne mugamba ani agala okwogerako kona nangamba Sheikh Muzata by then it wasn't something huge njoba ngenda kubanga njogerako n'omuntu ow'ekitiibwa because by then ali nkolagane babesije bla odi wala dignitaries so me thing flip flop chai chakwata yoddanga njogera n'abantu ntono no so Muzata we yajja matuga ngi it wasn't a big deal but yewa nagamba cowboy ani agala okwogera nange nagamba mbu Sheikh Muzata agala kwogera nawe nemugamba alright mu simu ya alemani gayi nankubira simu bande base wano mwana nga manye bulaya gayi nankubira simu ne nkwate simu nangamba sigenda kutola I see remember ibi yagamba sigenda kutola salamu na yinkulamusiza yenjoga taswiye njoga ne penge Muzata weyaga kama swiye njoga ne penge ngamba yesebo no penge nangamba ina change agala okuwa ochimpisize mbanga mbe na following ya manyi sebo sirina send these are the words from Muzata jayogera yangamba I don't have money but I feel basiramu bannange would want but they would wish to listen to this message and pass it forward kati zenge jina buli omusheka Muzata atenga ali mukwano gwaba gashumba atenga gashumba these are the people that I looked up for ngantandika ebintu byange kati ngamba ekyo nja kisizawo kubwerere kirete muzeyi sirina buzibu kati bali bamanyi nnyo ebisire byo nga nsaba nnyo sente man kulayi ni kuno nga abantu basaba nnyo sente bamanyi epengo muyingiramu olina okuba ne sente kati Muzata ekigambo kyasooka okungamba yagamba sirina sente nenda kyenjagala okuwa Ladies and gentlemen, Muzata yali agenda kumpa yagamba ni WhatsApp yo ne mugamba yijimpe nteekawo mutwe gwange nze nasooka okutambuza eddoboozi eryo mugende ku page lyange era mujja kulira nze nasooka okutambuza voice note ya Muzata nga akuba ettaffaali waliwo eyamuwa art n'amugamba nti ku internet kuliko mawaya gwe bayita ping wewe otambuza ebintu ebyo bitambuza era omusajja yajja lukolokolo nampa voice note eno wulya voice note ng'omusajja akuba abawaddeyo ettaffaali ng'omusajja akuba abasiraamu abagenda simanyi mu mizikiti egiringa ebibyumba by'embo omusajja ng'ama voice note eno memba ebiseera ebyo wabeerangayo Katikkiro ng'agenda ayita mu diaspora agenda ajjayo ettaffaali so nengamba abantu b'ebulaya bagenda kulya abakyanga ntambuza eddoboozi lino nenze nga omanyi nze mwana nze bintu biyinza okujjawo nentula butunuzibwa nti nensalawo nengamba alright nze musajja azibiza nensalawo ekintu ekiri crazy nengamba kino nja kizannya ate nze muntu asirika emusuubira bunyinza okwo kati eddoboozi we nalifuna erya Muzata nengamba alright ebino nga bikubye nnyo Obuganda ate Katikkiro nkubira nsuubira eddoboozi lyajja eryo Muzata ng'alimpadde nga Katikkiro yakava wano
abategeka Katikkiro nze nabatirayo n'akalango kakyali ku page yange ngamba mwana nkoze ntya menteekayo Muzaata eddoboozi eryo ng'akuba abasiraamu mwana abawadde etaffaali ng'emiziki gye basalira mu giringa ebibiikiro by'embwa era voice note eyo yava wange nenjiteekayo nateekawo voice note eyo bwe nakakasa Muzaata nti yali musajja muzibu nnyo Uganda yonna yakunga neevuma Muzaata obeteekayo otya penge ngenda okulaba abantu batanze obidownload bateeka ku page zaabwe nenkubira Muzaata essimu ku yankubira ngamba mutabani totya nze wabantu abo bazenze okunteekamu kalo zino nali mmanyi nno masheeke nti ye musajja ali awo nti oba agenda kutya yaŋŋamba nti baŋŋambye abakundagire baŋŋambye totya biduduma nebeka bannimbye neŋŋamba seeka tebaakuli baŋŋamba eyo nsonga ntono nnyo abo ne bagamba bagenda kwokyewa Seeka Muzaata yalemerawo ewuwe yagaana okwetonda ekira kyenzukira ku Seeka Muzaata era sobola kumbabula ekyenzukira ku Seeka Muzaata ekyali ekyange naye nga sinnalumba bamusi kuba abamusi nabo mamanyi nzirya muyinza okuba mushigwa kwotinga mwogera mbu disi mwogere yasse Muzaata mwenna mumeze genda mugugire because I know all these things kwe mbadde zisinga ngatalinga bwino so ekintu ekirala kyenzukirako ko Muzaata ankubira essimu ng'amaze okwogera ku bintu bya Leema oba ani yamubuusa nti ebiseera ebyo sikyakolera Bebe Kulu nkolera Kenzo era nze nasooka okuteeka Muzaata ku nninga nti yeetondere Kenzo bannange Muzaata yagaana Muzaata yagaana okwetondera Kenzo Muzaata yagaana okwetondera Kenzo nze kumanyi ge nali nnina nga manyi nze abantu babiri abannemye mu Uganda muna basigadde bonna mbakubire bagokutta omusajja yakasooka okunnema ssaawa zonga nalina mwegattako yali Bobi Wine eyannema omulala yali Muzaata ate nga we were friends nze okumanya Muzaata yali mutya era omusajja afudde w'amaanyi Muzaata buli we namukubanga ne mugamba olina okwetonda nga nkubira essimu n'ambuuza omaze live kale Allah akuwa omukisa nga ndaga tulina kyojja kunkola naye nga nzikiza omukwano gwaffe gwe twalina eri okuva mu ttaffaali voice yateeka mu ttaffaali Muzaata nga abinzijukiza ebyo byonna era simu ya Muzaata yasembayo okunkubira lino ku basajja mivule yankubira essimu Muzaata ng'afeezeko yali ku vidiyo yange eyo gye nakola ya musajja mivule nga muddamu era naŋŋamba nti mwana gwe nayagala okwegomba okulaba ku maama we yakuzaala yamugamba lwaki nagamba omusajja omukulu atuuse okukuzaala omukyusa otya erinnya Kampala yonna n'erijja kuliri bamuyita nemuyita gwe ly'omutuumi kati ng'ekyo Muzaata gyali alimu olujeeregero namubuuza muzinja kiri namutuumi nga temanyi Museeka tasobola kubatula kigambo nti minyo Muzaata yaŋŋamba sebo omwambuludde erinnya ly'omutuumi ddala nemugamba Seeka nangamba naye abo b'osobola nze nakulemwa nga nzijukiza ku kya Kenzo nti yagaana okwetonda ate nga naleeta force nakunga abantu tiimu big talent Muzaata yagaana okwetonda era Muzaata yankubanga olwali naŋŋamba abo b'osobola babasajja mivule nze tonsobola wadda ya Mungu abantu bonna boogedde ebintu ku Muzaata bambadde balimba abalala badde balaba mulabe ye gaayi mu bintu byonna bye mulaba nkola muyinza ogamba bya kiyaayi ye cowboy muve ku bino beesije we mukubadde mukubye ngamba gye baliko kano Muzaata ye gaayi abadde munnaddiini nga it's been my biggest fan oyo cowboy era nga lwanyina okumbuuza naye kati lumu yambuuza Muzaata yambuuza oba ndidde Uganda nemugamba Seeka nja kudda Uganda nagamba naye sisuubira oba ojja kudda kati nga bakulinze bangi nemugamba nga tubalombera edduwa naye ng'olaba nga mukuba olwali mbadde nkuba olwali n'omwami oyo nga era nga balina okuŋŋamba student mulimu conference kyetuyinza kutegeka gye mu basiraamu kuba yakokoko wali ebbanga lyatambulanga mu America n'abulira abayisiraamu n'atambulawo wonna naye ng'atubuuza student waki wabuzeewo Munnayuganda amuleeta ayite mu basiraamu ebintu kino azze akikola mu Dubai abadde agenda mu America naye ng'agamba Musika abadde tajjangawo kati ng'ambuuza ng'era asooka n'aŋŋamba nti temulinawo ko ku bantu abo bayinza kuntegeka nenza nembuuza ku bayisiraamu nze penga kyangambira mu students balina muzikiti Bannayuganda gye basaalira era tebakulya ssente Abannayuganda bali mu Sweden basaalira noza mu nnyumba yaabwe balina muzikiti gye guli mu Sweden mpulira Gaddafi gwe yazimba emalumu era Muzaata namugamba lukolokole ngamba sijja kulimba nze nvuga emmoloka kuva wano paka eri sirabanga ku muzikiti mu Sweden nangamba wannemi tukole ekirala kati Muzaata olwali lulukedde afudde awo ntandise olwo manyi mwe mutya ebintu bino okubyogera olwokuba nti mu vidiyo bajja kubulaba babagambe mbu mwayogedde byaki
muve mu story. Bobi Wine yagenze kuzika kwa Muzaata mwamulabye Bobi nga wa speech. Yagenze na wa speak oyinge jali omukulembeze yabagenze nabagambe ekigambo eki. Yagambe kye kya Muzaata takimanyi beebuze ebintu bidize bediringa n'abantu abakungu bafa. Naye tiri muntu ayinza kukiwe yagwedde se binagamba nkimanyi ka mwafunya akasimu okuva omukulembeze nabagamba mbe bakakka. Kati Muzaata government yasookawo yajjagira bera jjaji kuongiriza ne Muzaata government ne badde ya mutama. Nze Muzaata nze nyini kama kwogera Gashumba video eno gira jangu nga meti nimba Gashumba. Muzaata abadde kitaawo abadde mugandawo yakuziikira nako taatawo jangu nga meti byonyogera nimba. Twali mukakonde nze Muzaata Sheikh Gashumba tulina WhatsApp group yafe. Bisa ino shira Gashumba nojulira. We had a WhatsApp group. Nze nasoko okubeera nga nyambula abasajja muvule kuba yasooka n'abeera mu n'agiddukamu. We had a WhatsApp group era bagiyita batanga kitanda. Oyo ugundi yagiteeka yoyo Gashumba. Ekitanda ndalika mbulageze ego. Naye nga just mulimu ba mirundi junior. Bine mitu video katabanika mirundi. Sika chani kwa I don't need anything from this young man. Ne group ne mwali. I don't need anything from this young man. Ekitufu kiri nti mwogera amazima. Muzaata abasajja ekyamusiza abasajja nti abadde ayina we yatuuka. Ngazi ayogera ebigambo etwogera. Naye waliwo abasajja abamuperengereza ne bamuteekako ko mu nkomyo nga bamugamba nti bw'okola bwoti ogenda kufuuka bwoti. Muzaata amaze ebbanga ng'akuba Museveni. But the problem is Museveni taagala abasajja bagezi. Activist yenna gw'olaba omugezi Museveni ajja kumutta. Fe olukye obuvunaku olukyaffe bwe tubala. Nze baganda bange mundaba wano nsiiba njogera nsiiba nenze nkimanyi bayinza obutanzita mugulo ne bantereka dda. Obwo obutwe butayinza okuza Museveni bamuwadde butwa bamuwadde butwa. Yes Muzaata bamuwadde butwa. But let me tell you something. You people don't know. Ekyanyiziza Museveni oyo akutereka. Gobadde okimanyi nti Muzaata yabakuba n'otuuka oku extent y'okuba nti no bayina batuuka ne kukwata mukazi we ne bamuwa omulimu KCC. Museveni ekyamwewuunyisa kubanga akutte mukazi wa Muzaata n'amuwa position ensaba. Muzaata n'asigala ng'akyakuba gavumenti. Kino kinsinzirizako Muzaata ne mugamba omusajja afudde w'amaanyi kuba alimu empisa zange. Nze abasajja nabasabangayo ng'era nsigala mbakuba. Mwe mwewuunya nze kibbala muyannemu. Ba Brian White baleetanga ebisawo by'essente ndidde ssente ya Museveni ensigadde ku mulaboza kibbwe entankyawa. Nze ndikuba katiba ka Muzaata kabadde akuba. Ezo ssente zompa ziba zange ensigala ku mazima. Muzaata yakitulaga mukazi we yali yafuna omulimu City Council n'asigadde abakuba. Mpaka ebamusse. Muzaata mukazi we okufuna omulimu City Council yali yagufuna dda. Kino nkibabuulira yali yagufuna dda naye ebbanga lyonna abadde akuba Museveni mu mizikiti. Muzidduwa zonna abadde akuba gavumenti. Kati ba bloka bali beebuuza omusajja twamusootinga dda. Ono omusajja twamusootinga dda mukazi we bamuwako ne ku ssente enkalu. Kino nkyogera family ya Muzaata njwalo Muzaata bamuwako ne ku bisolo bya ssente millions. Naye lwokuba nti musajja mugezi abadde musajja mugezi. Ezo ssente ze baali bamuwazize zaamwe wa musolo asigadde ku kituufu. Nze Muzaata inspired me ku ekyo ensonga kinange mbalinga mbajjayo n'ensigala nga mbaliise mmana. Nti okubajjayo balina okujjayo naye zibakujjayo zizo bali abasiru ba blog baasiriwalira. All these premature bloggers baasiriwalira bo balowooza nti bojjayo n'olemera tolina kulemerayo. Muzaata akikulaze nti omukazi we baamuwa omulimu ogw'amaanyi. Muzaata yatuuka ekiseera nga buli wagenda muzikiti akuba Museveni. Ne bagenda mu State House bagamba Sheikh atutabudde. Okumuwoyawoyawo ne bakwata ebbeere mwe bali wadde omulimu. N'ayongera mbongeza ati kati omusajja manyi Museveni kasitwa okukuwa ssente ze n'omukuba. This is why olucha lwembala ngena ngamba bamazira bajja tukisera banzite because there is no way wali nali ndide ku sente za tenda zirya mu bunyi. But why brought all the money? Wala ngambe network is poor kuki. Network is poor ku network ayo. Zindabali isange mmana nenga manyi bizende zibampa zezo. Kati someone kanzo kemba bulika ku kintu kimu kye mutamanyi. Buli wowuliranga government ngegena okutta omuntu bange nagwesse. Wabeerangayo big personality mu Uganda kino kibawaddenga ki mugitwale tembeera basiru mubeere bagezi nnyo bwe mulwazangayo ki personality yonna oba omuntu yenna public figure n'ogenda mu ddwaliro nga tokkiriziddwa mulabo oyo mubikirewo gwoyuza Muzaata tabadde n'abantu ba family bayinza gamba nti bamukyalire buli bw'owulira akantu ako kasookera ku Mmoze radio nziramu naye ng'alinnyayo ebbalamu
akakantu kogamba nti nno omuntu twaitakizibwa kulaba muntu kasookera ku Moze Radio naye ng'eyalinnyangayo yalinga Balamu era Balamu yagula keesi ne bakola n'ebyokuziika nkulaga gavumenti bwejja ota abantu ate njayo kirala ngenda kubajjukiza buli bw'olabanga Balamu ng'asiise tabeera nnyo ku buleediyo someone is gonna die calculate tandika okumanya Balamu yatandika ddi okugenda kusabula someone is most likely to die kati ono simple maths buli bw'olaba Balamu bw'abanga ajja nga entertaininga TV amulya musabula agenda kuteekako akaseera asirike agenda kubeerayo omuntu afa eyo IH King oba gyemanyi IH King ebirwaliro byabwe nze mbagambye mujjukire omusajja radio bwe yasooka okufa kaali kagundi ke kamu akatiba teri muntu alina kakkirizi kuyingira kumulaba eyayingira nga yali ogwo Balamu atali na muganda we nobody saw Moze radio's condition nga yakagwa ani yamulaba Moze radio yafaganya okugenda ku bintu bya Balamu ebyo bikomiti ebyo bali bamugambye okuyimba mu campaign zino ne bagenda ogenda esoti Moze radio yagana yali yekyanga omusoga Moze radio yafuukira Balamu olunzira Balamu n'agikuba mu State House n'agamba ono omwana tusebabedde Moze radio yawangalawo Ture gwe mugamba nti Ture bamusiba alinde balya beach nabinoonya alya ku kyennyanja I want someone to come and prove me wrong agende luzira tu against Ture gwe bagamba yasenika Bobi Wine oba ali mukomera was that shown simanya asimba nabinoonya amuli baga kubya gabukire bagabuzaabuza gendo ndago omusajja yatta Moze radio alirida watude katiba ke kamwako mbusimanyi omulwadde yalina gwalina kulaba nenga aba government official bagendayo nkugambye gwe muzaato omusajja waba kansoke mwe namba buuze mwe baganda bayite mubeera basajja basiru government ngetta abantu bino byekola muzaata shake gundi leader wa dawa mu Uganda manje kitegeeza omanya abasiramu abagaga abasubula abantu Spain abasubula abantu mu China abasubula ebintu ebyo Indonesia mumanyi mu abasiramu abayine sente mu gwanga Muslims are the most richest Ugandans ebemanyi Tumpakanya. I can give you a list of all the abantu abasinga okubeera abagagga mu Uganda. All of them are Muslims, most especially. Nzi musajja mu Catholic. Proud Catholic toyina kyongamba nakulira mu kigo. Straight. Nekino nkikubulya abasiraamu bagagga mu Uganda. Lwaki? Abasiraamu beeyagala nnyo. Omusiraamu alaba bulabi musiraamu munne yakakofya n'agamba assalamu alaikum. N'atula salaamu kabe mu taxi kakabe katali amugambira assalamu alaikum. Salamu alaikum. When was the last time watula n'omukatuliki munne n'agamba Bikira Maria yeebazibwe nenga akulaba ne sappulo bw'omukuufu. Era tunule n'afuula muna n'anusiza eri obugolo ni musajja mukatuliki abakatuliki imbamanyi n'obeera n'omukuufu mugwambikira Maria teri akunyega abasiraamu bonna ebasinga obugagga tebakolaga ne Uganda ekyo genda okinoonyerezeko ne babifeekera listi ya genda mu gwenda dig zisiri musajja musiraamu ndi musajja mukatuliki but dig the history of Uganda nzabakyasinza okubeera abanene balina esse abasiraamu mu busuubuzi bayingirayo abasiraamu bonna abalibulwamu abasiraamu basajja ntobagagga Sheikh Nuhu Muzaata abadde tasobola kufuulwa sente zimutwala for international treatment. We are peeps, man. Sheikh Nuhu Muzaha hadde tasobola kubulwa sente zimutwala for international treatment. Sheikh Nuhu Muzaata newe yanibadde agamba kabbo mwise bano bakatolo bwamba bunusi bw'obigolo abayiika amaloso ng'ebinyira mulwadde omutima ne mumusondere wiiki bi Sheikh Nuhu Muzaata kabbo kagenderawo billions and billions of money olusinga lina mu ddwaliro international nga bamukozeeko dda. It was so heartbreaking nganze okulaba abasajja abakyasinze okubanga batemba katumba wamala nga bakutte microphone ba addressing boogera ebintu by'ekisiru tufuiriddwa omuvule sakyo mada Museveni akusindise ogenze sakyo mada munawo w'obujulizi because after you kill the innocent man after you kill an innocent man omusajja baamubuuka omusajja abadde tava mu mikolo mwana baamubuuka abadde awoomerwa akaceere yabadde omwangu okutta I knew I'm sorry to say this but I knew nywa nnyo omwenge ndi muntu wakutta naye omusajja abadde yategeera akaceere kapiraawo ako wekano oganga okafumbi kalimu akadalasiini abadde ayinza okukasukira kye bayita irimu who's saying network your network is the one which is fucked up amakiye basajja mwe muli babinze sisobola kwerabira nti muli babira buli nebaka omanyi munno na mwana muli basajja batemu nnyo enyale mu muli babi so I want this baby cool to open up his eyes agreement no this and this baby cool you not a Muslim suck your mother what have you said about Sheikh Muzaata about citizen suck your mother mu baby cool aje Bobi Wine aje kwetondera kuki brother be on a different level no huh?
naye bamutunuzamu bino bivuka byasanyuka buno vuko buno nyasimenye mbere ya lero zine business taliko mwasirize stabano microphone these man-rich TV presenters with other status and the whole area bakutaga gundi bakutembebe kulu munaga Baby Wine yetu. Do you think Baby Wine asoro kwetu ondera today nga kwetu ndia kukifatu sune watu lekerechi muyetu ondere gwembo nkubuziza bebe kulu goroza basira mbano bayise basi what have you talked unacho yogende kusheka muzata have you addressed anything concerning his death chichi wayo gende kufa kwa sheka muzata bino bibinyiza ninguwe mula we mula mwana matako gwe because ya idiot mwana oliruzi nnyo mwana odda ku national TV kati ze kankubuze omwana basajja ba Museveni mwana basajja bano batemu mwana. These people bagena muzika bana basajja batemu bano batemu da abana b'abana. Omwezi oguwedde tubadde n'emirambo egiwera 10 manye 10 in 1 week man. Ninga tufuna omukawo boy ajja n'agamba we police has the right to shoot man. This is devastating people. Akugamba mbu have the right to shoot abana ebali wano mu stoko mu Sweden mwana gye yabakweka. Nekisinga okunyiza kino kintu kinyiza. Watch Uganda muje fudde battlefield nga mamujjemu ebyo bugagaba mu bisinga okuba abana mu batadde bali overseas Canada. Njagala Uganda efuke blood nga abana bamwe bali Uganda. But why? Muta abana b'abannamwe nga bali wano Sweden. Eyembo abana bali wano Sweden. Tumwina abana bali wano Sweden. Ne wacha gambu Uganda police has the right to kill. Nga babo bali Sweden. Sweden andi abakubeza yajese ku bana bo. Zinabagamba wanu bana abasajja okumanya batemu nnyo. Oyo omusajja gwe batta. Oyo simanyi Pastor Bizaayo yalina TV. Naagana ogitekako ebintu by'obufuzi ebibenefitinga gavumenti. Oyo pastor oyo yiga yalina ka TV ki niagana okateekako kubera ka premier linga simanyi ebintu bya gavumenti nakimanya. Balamu ngadde eno n'amunyigiriza tosasula misoro. Balamu ye muntu akubira revenue. Balamu mulanya emizeeje. Balamu ye musajja ndi kamiliyoni abeera mukwano gwe n'akubira aba revenue emuli kateriko musoro. Mumanye ebintu bya Balamu. Era Balamu yanoonyereza ng'emisoro ne banyingiriza omusajja. The moment omusajja bwe yavaayo n'agamba nti no church is a business. N'agamba COVID teriiyo ne batta. You're telling me okubuto omulwadde wa siriimu empiso y'obutwa. Omusajja ali ku mpeke, ali ku siriimu, RVs n'omukuba empiso y'obutwa. Rusini pisi pasta yiki. Bana abasajja babi. Basooka ne batunula. Oyina radio. Oyina sinzizo oyingiza sente ate ogamba COVID aliyo. This is why nze mbagamba nti one of the best bloggers b'empa ekitiibwa is Henry Kakeesandugwa. Mana researcher. Aina statement ka video ke bansinikira Kakeesa ke nalabye nga agamba nti COVID akubye Museveni. It is true. COVID akubye Museveni atya. Ezembizi zagenda zigamba buli muntu agenda funa mask. Era mask zigenda tuuka mu kyalo mpaka kati. Baganda banga bantu balina mask baguze nguri. Museveni alina sente zisolo distributing mask ezo. Mu Uganda nani ebona naye agamba buli muntu Uganda agenda funa mask. Ne badda ku kyemmere abantu abamu tebafuna mmere mu Uganda. COVID si buli muntu yafuna emmere mu Uganda. Naye kiri it is ironic akutte emisaadi gye gino ebisiimu labyo tugenda osangula mu ttako. Bisangule n'amaziga ffe bituuse buli wamu ebigundi bya yero. How can you distribute t-shirts almost everywhere ng'emmere yakulema? Kino kikulaze nti COVID oyitofa ku bantu n'ebyo osinga okwetaaga ng'akalulu. Ate obijjumbidde nnyo. Ojjumbidde nnyo ebintu ebiyamba gundi pateyo. Ate abantu bayogera. So, Kakeesa nkwadde respect ku kyewayogedde ekyo. Museveni is a bad leader. He's not a good leader by the way. COVID yamukuba. Because abantu singa baali bafuna emmere mu bungi ng'eyali ejja. Awo nandigambye Museveni COVID yakoledde. Abantu singa bafuna mask nga we asuubiza. Awo nandigambye ekintu kimu. Nti Museveni COVID amukoledde. Omusajja byonna bye yasuubiza tabikoze. Naye amakinze sure akwata ebisajjasajja ebiri awo ebiyikayika entuso ebinyira bidistributing t-shirt. T-shirt za Museveni zonna ziluwa mune mu byalo eyo mu ddiipo bazituusizaayo. Can you tell me that's a good leader? Agenda ganga emmere yagano tuuka ate t-shirt ne zituukayo. How? Ate abani amubalira. Emmere yagano tuukayo. Ate COVID na t-shirt ne zituukayo. Mask zagano tuukayo. Naye t-shirt bituuseeyo. This is totally stupidity of the highest order. Muzaata bamuta. Waliwo sheeko omwe yattisa Muzaata naye temwagala kumwogera. Mugamba bajja basomera ebitabo mwogere. Omuze guno oba olukwe luno lwatandika. Naye nkola video ngamba njukira video kinakola ne mugamba omunadiini agenda okufa.
The moment I saw a Muslim man, bwe nalaba omusajja omusirikale omusheeka omu nga Museveni amutadde mu mmotoka ye n'ajjamu engato n'akomawo ng'awaana emmotoka ya president, omusheeka oyo yaani yalinnya mu mmotoka n'awaana emmotoka ya Museveni mbwe erimu buli kimu. Waliwo sheeka oyo Museveni bwe yateeka mu mmotoka. That man should be investigated. And fellow Muslims, manya abasiraamu balaba video yange, do not trust that man. Oyo omusajja abadde asiba mu State House. Omusajja bamanyi emize gya Seeka Muzaata bonna badde bamanyi entambula yaabwe. That man should be held accountable. Oyo musajja Museveni oyo, waliwo omusajja asiba mu State House, nze n'abantu mu State House abambuulira. Oyo omusajja Sheikh gwe yatula mu mmotoka ya Museveni. Sheikh oyo yaani. Waliwo Sheikh oyo Museveni gwe yatuuza mu mmotoka ye. Waliwo Sheikh omusajja omusiraamu. Omusajja oyo omusiraamu oyo abadde yeefula mukwano gwa gundi gwa Sheeka Muzaata oyo. That man oba ye Sheeka Gugwa oyo gwe balina okutandikira ku. That man ayimulukira okuba yadde mulukira okuba omusajja oyo obutwa. Bakuwa akatoka n'okanywa nga tomagenda oyo omusajja ayina kyamanyi ku Muzaata oyo omusajja bamukwate. Oyo yabateeka abadde asiiba ne museta kusakati gyali. Otuwogira oyo omusajja balina nze muyinza okunsomera ebitabo, nze bansomera ebitabo. Ndi mwana wa nnyo. Zibasomera ebitabo na page ne zigwanze tebiti kitabo kinkuba. Oyo omusajja yasinga okuba lidde kati era abasiraamu mwegendeze Sheeka Gugwa. He knows all the Muzaata's movements. Atova ku musajja nga akimanyi nti omuseeka mujja kumuyita ku gundi. Oluwombo lwa Muzaata bonna bamuteze butwa mu mmere. Muve ku bino mu microphone wa butwa mu mmere. Si ku microphone bali badde bafudde bangi bwali mu mmere. Muzaata bamanyi musajja bwatuula atebenkeka. Nali akacheeri ne omusajja mwasse wa bwerere. Ate n'ekirala kino nabagamba bayingidde mu basiraamu bayingira mu bakatuliki bakuba mu Sheeka Yiga bamuwa obutwa bamukuba empiso y'obutwa gwe bakuba empeke y'obutwa nalina akawuka kasiri musajja we twatuuba nabiwuka namwongeramu obutwa n'afa abawoko ne babamala bazze mu bamasheeka babagiddemu ddala empaji ne pira gye batutte Muzaata obusiraamu babusigaddewo. Narabye mufti waabwe ng'akaaba amaziga abasiraamu baafiiriddwa. Tell me any Muslim today oba wagira endali mupoli musanyufu. How can you lose Sheeka Muzaata mu bintu by'ekisirusiru? Deputy Ambassador to Saudi Arabia. Oyo simanyi Sheeka Gugwa. Aba abasajja abwe basize. Oyo omusajja mwomuganya okwogera. Oyo omusajja Museveni gwe yayitamu okutta Sheeka oyo kutta Sheeka oyo. Ate akimanyi. Narabye n'omusajja wa Isu gwe baataddeyo ng'akola bu video awo mu Sheeka ali bw'ati Sheeka mulamu. Sheeka tabangako mulamu. Oza kusanga Sheeka ali yafaddanga mu radio. Nze nabagamba ekintu kimu omuntu bw'afa nga abadde afunye ku ssente. Washington David bamuwa ssente ne Washington David talina ssente kyazikozeemu. Obadde okimanyi Washington David passport baagikwata dda kuba yamanyi ku tufa bya radio era olaba eri awa speech agalangatana. Nze nabagamba mbakuba president era Bobi Wine njagala ate Museveni tayagala nkuba siraamu ne siri musiraamu. Nekino nkibabuulira Museveni tayagala kintu kye bayita busiraamu. Abasiraamu singa mwazuukuka dda. That man has arrested almost every Muslim ku terrorism. Bameka baakavaayo bavundidde makomera. Mwimu n'abalina baganda baabwe nti balaba. Museveni alwanisizza obusiraamu bwe tayagalira ddala kintu kye bayita busiraamu. Siri musajja musiraamu, musajja mukatuliki naye nkimanyi. I have people who tell me. I know people who set out sabakugamba. They tell me Gugwa asibe era Gugwa zinakimanya Gugwa. Museveni okusembeza Gugwa waliwo era ino okuva mu bamasheeka. First of all Gugwa zino just ngamia just mia Gugwa ngeulaba nti Gugwa tasinga basheeka Muzaata dignity zina bitiibwa. Museveni wasikwewo omuntu ngeraba Museveni asika ba blogger akimanyi fe gye tuli entulenge naafuna yakasamu n'akasembeza nenga gwalina kyakupangira. Siti nakasamu kajja mukolera emirimu gye gwakusika n'akateeka kati n'amakinga sure oli avaawo kati naffe ne balumye balina otuzikiza ine sateni wera tujja kugenda naye nga atayiseeyo obukulu wakula buli awo Museveni ayita abantu abanafu omugezi n'amutunuulira gw'omanyi Sheeka Muzaata sente ze bali bamufukiriddeko ze bali bambuddeko ne mukazi omuwa omulimu naye nga tasirika azimedde ku kitaafu kituufu Museveni kyasiiba kugamba Bobi Kirumira yakuba poliisi n'agimalawo Kayihura okuvaayo ne batta Kirumira. But some of Ugandans you even afraid to send Kirumira Kayihura bibatemula mu gundi. Kayihura yafuna orders from above. Nti Kirumira. Kwa Kirumira bakusigala tekadikamba bulire. Mumanyi wachi bakuba kato. Bana abasajja bamanyira nnyo n'abaelectoral commission bafuulira Bobi Wine omusajja akuma Bobi Wine bamuyita kato. Nemanyi wachi bamuwa Omuganda. I know wachi Bobi Wine bamuwa omusirikale Omuganda. Abo babakuba. Yani badde ali tumwine bani badde bamukuba bali nayitu.
Mukikulu gwa shoma nonsi wanga betupo moti babo ya mawanga naye manyi wachi Bobi Wine bamuwa kato kubo ya asano kubwa era omusajja kato mulaba abamukuba kuba Bobi Wine is very helpless talina kyayinza kukola musajja ali awo talina kyasobola bakwata Bobi Wine nga atula kuba yekato talina maanyi wache bafuna mopio wache bafuna mali na yetu basimanya ali shababu ngama nyaga bwa bitasimanya wakina bikoze bita tuli omutako wache bamuhuyo abanyankole ne bamufunia katogwe bakuba kati bomu eliso bali jemu Dani Magic bamukubye nnyini bebo bebagala nkugambe kato yennyina akuma Bobi bamukubye niko kwandi ekimukubye alinnya kato muganda kiriza nze nkugambe Washington na kati ndego okuba president singa aja kumbulira kiche kya talendi nze mbabulira Washington sawa zino singa nchali president go Washington ndasirika nengenda kugula ko lutalo tugenda zo kusebintu Washington tonza kungamba nti walaba bread yo nga agwe ekigo stories eranchi manjoli tolifuna mirembe Washington you know something because at the end of the album ya radio nyini go wali mu kujifulumya ngo obuza nenga gota music we need to know irabu Washington bakuwe sente njimanyo kiya bakuwa sente naye manyi wacho osirise David government ngegeno kutebe byekola batachirumira ni body daylight manjirumira abantu kawesi kyamusa mu kimani yakuba international affairs nayo kuyagira abantu ababba ko sente abantu kuzi passport ya wangalawo manya kikukwete kibade kifuna mu sente mu passport yako international affairs inguze baddewo kawesi ajikuba kawesi ya wangalawo izi mafia za dead mbokubulya mu 7 kati bayingidemo kusanja buno bwa episodes bwasimanchia Buchina akukane muwala wo musangaza nyabwe episode de muwala wo Buchina akukaba mutadde wali musajja watu muwala wa mu filming sabaza nya video who has time for that bullshit hey daddy whereas Uganda is running on Buganda wange va ku stories of Uganda is whereas uli wa museta usiwefuda atafa sinda kula babubika mu zato uli wefuda atalaba sonyo batadde ne ka post batadde post nateka simanyo bazi musebe natadde ne post kubone ubude bwade bugendere nga yingizo kwefuna tamayibu wali umugundi afudde that shows hate Museveni watagala muntu abata muagala musiyo katumba amala wati katumba amala ddu basajja ba mafia katumba amala yakubaza akecho kone katamute mu parliament abasajja batemu ne yogeza mona kube simu ne mbuza musimanyizi nkuchalire omuchalire kukinga babadde abali ku pisto ate nabulide nokulya mbuyo musawo yali kumanyizwa nyo musawo oyo simanyi musawo ne kanso kemba buze mwe baganda banga bana Uganda mwene otimanyi batuli omutako nemwe kanso kemba buze bana Uganda Uganda echali safe. Uganda echali safe je muri mukulaba Uganda techali safe yali nakatono naka. Kati bakubye yo mulokole bamutta. Omulokole obo bamuse. Nafa. Ne bagenda mu bakubulokole ziramba seyo. Ne mulire ba bishop omuse bishop alogwe basi. Kati ani asigadde. Bayina kibagala okupasinga message nti kati sawa zino omuntu enda munadina atakorespondinga na fe. Okivamu. This is why nze bugembe mwana nze bugembe nosonywa bili yangero jabaneze sikwagala nze mba pastor besiyagala bugembe sikwagala rasta nze ne mungamba munfudde mwana tonkabiranga bugembe tonsabira mwe ba pastor benjagala kasta mwana nze ne bozikidde sikubika nzo omuntu alina lo natuze ekibangirizi nga kibera mu baserebo asobola okuyo attracting masses kibangirizi kyo kyayita mu message eri positive kutuusa gwanga noddamu kuba bukubirwa alimbonze sagala kwogera politics muno who are you suck your mother Geno nsomere evangelical enfe sibagala mu babugembe mwana yo kawadi uli kawadi nnyo muyuze mwesi gwo mu tubonge na ononya sente meka gwe bugembe sibagala nze mwe bannadini mwantama mwe dabalokole sibagala nze mwe babugembe nyakungamba wobuso okukola simanyi celebrity night ne mujjamu abantu 15 nga baze kulaba muyimbi omu Bobi Wine can't you use that platform yisemu message eri pugundi positive ogenda kuvaako muzata akibalaze muzata yabadde ayogerera leta byogerera mu mbokoto buli video yotadde ya muzata abadde abyogerera mu masinzizo mu makanisa abadde abyogerera mu mizikiti ku party omulujjudde ne abantu bali nawo that's why to lose the hero Lisagala bannadini mwantama mwenna mwana newe mufagasiya batono nyera batasinga okukola omulimba sajja najja nayogera lujiga sirimu ambuluma nagamba covid taliyo n'abalwanirira n'afanga embwa Musata n'abalwanirira n'afanga embwa
abala basirise kuba bagala bulamu mwe bamazinze mwantama mwana kyakiza mwene wezigwawo njagala obukyakibwa mwe mwana lisi babukumeke naye Bobi Wine mwana abasajja batta abantu mwefuda abatamulaba naddala gwe mwana gwe bugembe sawa bembe bugembe ndiwo dawo novumide ekivuma Bobi Wine wana Bobi Wine akuwa kolabo mmeka gwe mwana omuntu tembikanisa byo yisa abantu basonze sente ostade musa Bobi Wine nakusaba ekikumi amwoya akuwadde ebikolabo jawe buzabuza kanzoizo okungambula musajja wa kabaka Musajja wa Katonda ogenda kungambula musajja wa Katonda sakyo mada Katonda wamujja wamulaba ko domukubira dine simu yogera dinayi false prophecy zibanyiza okunima mbo yogane Katonda nunkula ekigwe kikyogenda okunkula Mundi musajja wa Katonda uli musajja wa Katonda kuva ddi You cannot even save a whole nation bleeding. Kwa samanyi gwa Katonda gogama mugolina mafuta no saba. Pastor Kayanja wazimbe kanisa nene linge gwanika. What have you done? Blood clot. Chicho ogoze Pastor Kayanja kugo kanisa gogo wazimbe gulinge gwaniko. Sisi ulia omeke tamanyo. What you gonna do? Ugenda kunkola ki? Do something ugenda kunkola ki? Muzimbe kanisa lwa mubba abantu mutambuze ebigundo so yogera okuba kuba musevento mwe kubya kuba chimanya jako jo files za Batman and all these settings and all are really. Me not care about that stuff anymore. Come out of the bracket and say, yeah man, me a sodomize. Jango gamendi msejja gay. We live with gay people. Being a gay is not a problem, general. Come out of the bracket. Mkulembezi wa down na blackmailing anti na ina files and kumitana because of sodomizing abana. Techikutisa kubira mugina kubira ngo sisi ngo tozola kugera mazima. Come out and say a gay. There's no problem being a gay. We have gay people all over. But don't be kept a captive or a slave. Osirike mbu bino captain kazanyi gondika yanje lokuba jabba mina bu fire obu mbwata ngo bwana kusumai ko mira ko senda no birango kutuza mu mbuga ya sitani yo mwana come out senseless pastors mbona moko manyira mugenda kunkola kipwe pamaze yo musajja yo musiramu munonyo yo Museveni gwakuze so kubanga tabasiramu oyalinya mu motoka yo musajja is number one suspect that man should be held accountable oyimanyi pastor gungu simanyi sheka gungu oyalinya mu motoka siba mu state house even as I speak today jali ne bana abasajja ba social media basiba basebira sente yo musajja nakatinda kuzina badde jali mubadde mupanga ki obadde opanga ki ne mu 7 kicho mupanga ne mu 7 basiyazi gachali mawuli vayo gamendi musiyazi we shall embrace you as you are being a gay is not a problem bochi wazalibo Insikati mbanguleka abantu abali bebisiyaga part of human rights neno obirawe myaka jojo najjo nango inago kanisa omusajja agamba dina file 19 mbuzo nokutte bwana tosona kwogera ngone muze pastor what are you gonna do pastor ogenda kusomera zakali yankolechi Genesis ogenda kukola chimayine mbizi Lucifer nonya sente batoiza kuti bakubulira nonya sente zabana bagnembera ebigenda mugwanga bila bamutta abantu tosoina na kusokola na kauteka yo misa kusabira muntu afudde ngo ngama mundo this and this what you gonna do suck your mother senseless pastor like Bujingo embwa nagis suck your mother Bujingo Oda mukweberera mu okuba Bobi Wine ate boddene wewe fumba wandi badde wagwe munyarwanda gwe singa Bobi Wine tali wagwe mazi mubbi abantu sente mubabbye wazimbe yo munsakeji wazimba kirimbo kyo tekwe mukazi wo makula rasika na mfuli ngodawo tumanyira kumanyo ko ndiwale okuze kumisa no sabira abantu abafa mazi mbu pastor bwe umikyankali ya pastor ras otya nze basajja mmwe mwantama mwana basajja mmwe mwenna mwantama mwana abanadini n'abantu abasoma mwana mutsibye ko musajja mwana nze banadini n'abantu abasoma mwana mulinge mmana yo this Genesis okubiyo abantu kubera nga babona mwe mbitandise mwana Mundina makula yande Oliawo pastor wanda bwanyi beri ya makula abana Uganda bafa fuli zimuli ziringa ze Vasco wajini yazo mugongo bazinga Vasco wajini tuyinza tubulya kwate bango berengo usobola okubulya kigenda maso mugwanga nze sina gweta mu Uganda nobo ina bitibwa ki ugenda kungamba ndigwe pastor temuda muna bawa bitiwe mba wambo pastor gundi kuva dinga pastor Bujinga state mafia kamuda mwogira stories zo Bujingo basajja ba mafia babinyo akutagana kataliko mwasirize ebisajja sajja ebiri awo nebikazi ebinonyo obufumbo unonya bufumbo musajja akubula kuboli mubi Bujinga yinzo kuwo mwana mu mwana akubuza ogende wa Bujinga kuwo mwana tusijja kufuna mwana kiriza ngumwana omujja wa mazi
Mbogezi pastor mjinga kuo ngegwenzo kuwa amanyo obugagga naye yabulaba obunyo kumulinga katika ebibiri akujjewa amanyo aba basajja batunze eggwanga abasajja bagenda Museveni n'abawe ebibaasa abasajja bajjayo aba basajja bajjirayo ddala bannanga abasajja basinze okutunda eggwanga kati ngokera kumajangu ngamba nti muhozi ng'akola statement ng'agamba Bobi Wine yasinga okubeera mbu ng'aleeta okutabanguka mu ggwanga liyale Bobi Wine aleta okutabanguka mu ggwanga liyale Bobi Wine bwe yatabangudde eggwanga liyale muhozi tumanyi tawe yasinze okubeera ng'aleeta atankalanyiza eggwanga it is your father it is your blood clot father asinze okubeera ng'atta abantu wano okubabonyabwe nze sinakoowa mwana teddamu nakunnyumiza Ugandans are dying they are perishing every day mungamba mbu that is a pastor this and this Jesus Christ suck your mother tonyumiza nze abasajja mubalaba tuli mu government etaswala na editinga video they get a bakwata zi footage ne bazi editinga ngense balaba mwana ni broad daylight editinga video man what kind of nonsense is this nasiba ku Bobi gwadi wa Bobi Wine ndi na gulu neni bakwata abantu Bobi Wine balina babasibyeko emisango after abantu bana mboso mbotadeko ebisago ne balina abo bonna bababize nnyo nokwata bodyguard even when the videos are first bekulaga gundi enanga naddaawo nayogera kiri kubeena abo benanga mbala abanyanga bassa abantu kati yonanga gulaba muganda ngita kyalina kintu kyazza muwambe netugenda baggulako olutalo kwanze munsanze naku zino politics so ansanze nnonyamu kasente naye okukola kyagala basaba kuba mutta kitegere nosanga omusajja omukulu alina omukazi akola cake n'ayasamira ku Bobi Wine nti wa Danny Magic you're giving Danny Magic advice ayo the fuck are you going Danny Magic advice mwana wa nyoko mbuze mugana nge Danny Magic has never been your brother bebe kulu still any alien brother todamu kumanyira government ya musajja Danny Magic mugana nge look at Nubian gwe bameka boje Bobi Wine bameka boda zikao bameka bebe kulu abakubadde ka abayina bali obulungi amabavu gagano kije nina mazi mbayo omuntu omugoyambe bebe kulumba obayina kyakulaga obologa nyumba omanyi position Nubian jali musazi nonga atamba n'omusajja rolling omanyi ba sector de vie government bagenda okuyagalira mugwe mazi omanyi ba chami mu malindi ba wayiswa je bagenda okubira mu ensigwe mazi omanyi kati position Nubian jali mu kubanga best friend wo Uganda gwe yanira that is more than being rich goyita ne mukatale teyune nkoke ikakolima just whatever kakalulu doyita nebiguli birogenda paka chiwatuli teyina nkoke yasimudde mbona oli mugamba mbu Danny Magic omuwadi vaizi omuwadi vaizi ngani unonya producer wabwerere unonya ki gwe unonya producer wabwerere unonya Danny Magic omuwadi vaizi ko matamanyi kituufu ofula tegere nyonga gwasinga okubadde ensi wano Danny Magic omuwadi vaizi kuki muganda wange Danny Magic taba nko muganda wo nonya family gwe mu computer muri muntu alina magezi kachanga gagaberebera wani gojjayo baka pati sikezo ya mujo inasoka mukube toke na muzaramu ile yagmene ulaba ngo lufungo luwedde mamuza na kwata ati amuzali muzino zidogo bamuna cyara amuza njadinga na maguru yagajjamo omuku ne nafune golu nja kukuba embizi zabadde kuguzika kwa muzata nga kamera musunuliza dokita amuza we've lost to feed amuza we've lost an important man kamera musunuliza mwamuza nalabye ebitwe bine ngamba sijja na kubyogera ko bino we have lost a very important man kamera cyadde mu dokita amuza waliwa mulina amagezi mu embizimu baganda banga ba mapo media mulimu gwe mukola gwa mayi okuddamu okusiri waloko tufiridwa omuntu obugundi muno mulaga dokita amuza obukanzu mune kwali ku mukolo kuzi dokita amuza we are losing people what has doctor amuza done asise busiri zikomenyo ngembaga yuvetu agiswano gisonda wano le masere zali zimutuddemu natwale moto ko gisinga dokita amuza fitu wa musondera sente ziwaso omukazi kosi sente zali mafitu wakideremo kutuka kamera nojituza mu dokita amuza ntinde dokita amuza wani mapo media mukola omulimu gwa manyize ne umuzambala babe mukola sagala kubatabukira ne muganda nge mugende mpola mwe mukyala amuza utufiridwa omusajja kamera mujituza mu soyi mu mukyala amuza mugende mpola gamutazo okumanyira abantu bade wabantu bebiti wade mwino okulaga basegirinya abantu babulijjo mu balaga abantu munaga dokita amuza
Seni koko zo amulala amazire ziwadde zino zimukongola asizino yambadde akakooti naye wali akola ki? Dr. Amuza yafunye ku platform watu nayogira kufuga bbi. Kuyo mulimba abo bagwagala ba Dr. Amuza basiba ne bagunde bano bakigundu. Oyo Amuza wa government. Government yamukolera embaga. Kakenza era government yajja olemi wa Kenzo. Kenzo bamuwese najja mama mpati government ne mubbamu omukazi. Ne mufunira ero omusajja yamuwaza. Amuza government yamuteekera okulaba nga bawasalemu. Mumanyira. Oyo Amuza ayinza okuddawo n'agamba Museveni mubi. Nga ku mulembe gwa bamusondedde embaga. Abawagira Museveni ate omutunuza mukamya munede Amuza wali. Bamusaze mbaya kachicho tulaga ennyo. Zibaka musala bi French kati bati baba byamusaneze contractor. Tabu namutulaga fenna gisina mu. Kenza agayize kikajja ate amazo kigayambu naawolya. Mbadinga na maulani akugamba zo pulukengi nazo baziwasa ati. Ojawulira na. Oyoga kati kumusuula oleto kyasobola. Embaga maji sose wazadde wulira ya wasala waluma. Musuza ayinza okutwamu ngato ya musuza bajambala. Babaji ko ikiriza abaji ko. Batunuzamu mapu media mbalaba nziri sembera wale mwende ebigenda kuyita letiwe nambiraba mbera yo nensirika nembalaba ebigenda ku maaso byo nambiraba naye embeera nnonya kase ne mwinda bemukola mbiraba tufiridde omusajja ali wali kabira mu kinuza kwa Amuza kusuli bulinga buno bw'abatunzi b'emmumbo kikikyugiza kutulaga abana Uganda musiri wadde mwana Amuza yagweddeko ku nsi kuno ekiyinza okugamba muno kirina kikwaza omuvubuka ekimuzza engulu kiki kyayinza ekkola who has he ever motivated n'abeera today as better himself afaananyeko bulungi mumanyira ne mutunuza moyo buvuka okumula mumanyidde ceremony y'omusajja mulino gyembulesinga with respect tufiiriddwe omuntu mutaze Amuza ali wali eri n'akaponda akenyike contractor kibano nyofuna line amati babo kafuna nga genda teka mwe nagisi mwamusiga bulaka nekire bakisiye bulaka iba kyabikola bantu bakyakuze ebirevu gutonne gomba baby face obiro tane nagisi ne nambo se biba kyabisala bakyali abakazi abegomba ebirevu why ili se kiyitaga basalamala terira muganda wa mwe muteriro kavu nkalimedde kuba manyika bikono ko amu mafia yasiba tabantu amu yakwata kataleko wino nakayo kyaba ne bafirwe mali abo abana bebamu Amuza bibatu Amuza bibakwata Amuza oyo nyini bibakulira ko kyakatale nenga akola under the orders of Amu Kigulu Amuza ngabe bayo kyakatale Amuza jangambe mundo musibyeko matugambuzi ba Amuza is the reason why abana Uganda bakaba kuba bisiri bali akolera Amu Kigulu era Amu Kigulu nayo kyo wino amaziga agali wago gonna bagala tekawo basi kebisa one bakubiraga ba Andaman ebikonda agamaziga agulawo gajja wase Amu yakola what this said abo nabi bo bavubuke wale kapate kali kaba basajja ate badde basabasagala bintu byakwe wamba ne swago mulimu abantu bawambide ddala ebyaddala bobo yagala kutunda comedy comedy mwagadde nnyo kubeera ngala mboge bobo yagala kutunda comedy ze video soro okuzesala noteka mwana nagisi mmoto ne mwekola ebintu byamwe no wairiza mukama okuba mutegesa akantu mudde mukola ebintu ntu mu comedy store mujibu but we all know comedy store is being sponsored by the mafias. The fact that you belong to comedy store, the because you come from a farm which is being supported by or funded by the mafias, the juntas. So penge talk about the comedian gwe kidnappings wa. This is basajja mivule settings inti kati abasajja abazze baba no bantu wala nkoze video. We don't tolerate such nonsense. Omwana abasula mu kiwunyo bayizo mukwatire ne bamuyisaawo. They after something they're targeting money. Fitule wano kabwe ne bamutta bamukubatia gas. Ekikompola chaita kubwe wene kuliso. But the mere comedian wants to say you manage something alongside the boss. The way is about the comedy store. But to jemo stories using a comedy store comedians okubaga but diverting.
Muhanje nyini akutema kansi asaze omuvubuka enviiri ate baddemu batumanyire suck your mother. Mumtuje kucha Bobi Wine ate muteke mu mondo okidnapping oyina n'ekyangwe ekigande wakaawo. Bakidnapping bakwagaza kyo n'ekyangwe ekigande waka mu nnyumba osula mu kiwunya mubaze Muhoza akubidde Muhanje essimu. Muhoza agambye mbu muyina abakazanyikizi teekawo ekintu. Basalu bali abanoonya position bo baakubye embaga kuba bo baasomako. Then they seek to these illiterates. Teekawo stand. Okola stand nga Salva Denkera akola mbaga. Why not Salva Nakusinga okubeera famous atambula mu Nigeria? Because he's yali educated olwo byati. Hey. Wachike. Era mwe mbasasi. And you think twinza okuwa platform nti bakuwambi. Nga mugendeze kapeke wasalire munywa chai. Bobi Wine bamukubye ekikombola mu liiso fe tudde kugugwa Muhanje gwasaze n'enviiri. Era muganda wange mulimu ba comedian abasoma ebyo tebabikolera bo bakubye embaga be basalumba babalaba. Oli awo story tekwata kati mulafu tudde ku ekyo ndi bakuwambe but don't you see our president being murdered in broad daylight ekizingize katudde kugwe bawambi okyazina n'okuzina oyumuko ozina n'okuzina ozina tewazeemu okuzina fe tudde kugwe Bobi Wine omusolo stay eye twafunye omusajja akalinda binya baka kubye producer wa Bobi Wine tulina omusajja bamukubye katowa amukume eriso katalive tudde kugwa yogera bokuba Muhanje yakusaze ekigwe kimemeya. Ebintu by'okwewamba mu bijje mu story bagenda tandika okuwambira ddala abantu ab'eddala. Mutumanyira. My mom is online abeerako. Abirikuba abeerako. Nezini embaga ze mukola mwe basalo bano tubawoninga. Obufumbire tebuyinza kuwangaala. Kyo tukikubula tuyinza kuba mbaga nga tuli mu struggle. Tebakulya ssente. Kyamukisa bulungi nnyo omukazi gwe wawasiza teriira mwegomba. Wamwegomba wikka. Nawe yakwegomba wikka. Olwo omukazi akunoonya. Kale mbasabira mmwe mwennyini abakubye embaga mu guno omwezi abantu bayiikidde omusaayi. Mugende mujja kulaba Katonda kyagenda okubakula. Katulabe obufumo gye bunaatuuka. Omwezi abantu bafudde Abannayuganda nti gw'okuba embaga. Kirungi nnyo abadde ya budget nga million 2. Kirungi embaga abadde ya million 2. Togenda kungula kimya is facts. Era video njina jire kayombole weekend alez era nzire. Reality kati genda ndise. Kirungi nnyo omukazi gwe wawasiza teri amwegomba nawe kennyini teri akwegomba mumwasaze omukube embaga. Very big personality nga wait ampuli eba kuyita. Ntozanya comedy Nigeria. Tiri amwegomba. Ani amwegomba nawe. Bo basazeewo bakole embaga mu kaseera omuntu ng'ayiika omusaayi. Okuba bafunyewo miliyoni zaabwe 2 baziteekera ddala ebbanga pomedi gy'akoze. Omukazi bamutunze tunzaawo ekigoye. Latifa akitunze omulasita. Ogenzi. Okubye embaga Abannayuganda ne bayiwa omusaayi. And you think I can post such a wedding and seconds? It will end in tears. Don't joke with Ugandans when they are shedding blood. There's nothing you inachoyinza ku celebrating. That marriage ntaddewo amasa abiri emyaka 4 ojja kumbulira. It will end in tears. Embaga yo wagikubye. Nezo million biwa doso zikwata noziteeka kwa no. Ebyo MC kinzi yabingana. Tuzirawo million bisike twakuba ddala ffe embaga. Sente ntono nnyo okukola budget. Sente ntono nnyo okukola budget ezo. Wagende wa Museveni nakuwa ekibaasa nakuwesereza embaga kati Museveni yakoledde embaga kuyo osiiba obwede wa Museveni naye n'embaga era gye wakoze oyinza kungamba nti oyinza okuyita abantu sebo era abantu babadde mbatonera abantu obanywesa jjole jasi kati onyweseza abantu jjole jasi obagamba balowooza nno bali mu comedy kumbe yiyo budget
This is the problem why I don't like comedians. Zenine ensonga kisagala ba comedian. Nekino nja kukyogera. I have reasons why kisagalira ddala ba comedian. They live in a life of babira mu life ngwezo gamba they are joking. Nenga amina kyo sense bwe bulamu bwabo. So all of those people abanywedde Jolly Jazz, they blows at the babadde mu comedy because the man is a comedian. That was the budget. It will end in tears. Kuba guno gwe mwezi gwe muwasizaamu Abannayuganda nja gujjuka Abannayuganda bafudde. But who are you akola embaga? Who are you akola embaga? Nga gwe guno omwezi ngwe gweke nyinyi Bobi Wine akuteeka mu video ya Kyalenga. Goli vixen wa Kyalenga okubiramu embaga nga tushedinze omusaayi. What are you celebrating? Postpone the wedding ng'omuntu omugezi ani akutadde crash wamuzalamu abana tonnamwanjula. Postpone it. Tumale okulonda akalulu embaga tugigulwe singi. Why you big international artist nga bw'ogamba? Kati gojja kuddawo ogambe nti abanywedde Jolly Jazz banywedde Jolly Jazz it was a comedy. It's a comedy. That was the budget. Ebyo lichi yabingana Uncle Jimecho. Yangamba mukulu wange tondabisa. Kati birembese bo vendi tutule bbayi tugamba te ondabisa. Oyinza okukola ekitungo ovuddeko ogamba neto tulabisa tulowoozeko baganda. Lichi yangamba ko olindabisa. Nengamba lichi nga njirangiramu. Kazi nafuna muna Uganda kati bamuyita Sophie. Ali Amsterdam. Ate mugenda kunkola ki? Ebintu ebyo likado yabingana era kumuyita wa. Atutangaze muliki. Bayiyo omusaayi goli kumbaga. Kikicho. These are pagans. Pagans. Era buli mukazi azadde omwana mu kaseera k'okuyiwa omusaayi weegendereze nnyo omwana gw'ozadde. Singa kyakisoboka singa olubuto omuli post polikana ne ludda ne balunyigira munda. School. Nafunye omukazi bamuyita Sophie kati ali Amsterdam. Yangamba agenda kunkyusa nko ambulanding yanzije mu bino eby'ekiyaaye. Muna Uganda nyaliko aya basi wa UK nga njagala yocho Sophie we UK yasiyo usalo omwana omuyite Museveni ekyo kitegeeza oyagenda kubba abantu amasimu nga bali mukuwuliza music otuuma otyo omwana Museveni oyagenda kwakula abantu essimu akubbako essimu nga badde owuliza music ogenda eri utuuka eri nga tomanye essimu teriiko naye ng'okyawuliza music. Feeling muzijja wezigenda kukuba embaga nga musaayi guli mu Kampala. Alex Muhangi genda ogamba omusajja oyo mukama wo muhoozi. We are okay. We are okay. Kazi gyali yangambye agenda kunfuula kunzija mu by'ekiyaaye. Anterizi. Leka zize nkyakaaba omukwano. Nafuna namala. Era nja kukulaga kye bayita embaga gwe Saluva embaga tusigazaayo wiiki ezi okulonda Bobi Wine ezi. Izo mulina okuzeegendereza. Internet nasooka n'enyoomulamu. N'enyoomulamu. Noonya ku ssente. Izo alina gye ziva kati ennaku zino otazikolera. Shamimu Malende weegendereze olina keesi zozzo Shamimu Malende genda kukubira ssimu. Shamimu Malende waliwo oluko olwagala okugira Shamimu Malende ngenda gamba Secretary Deviono abeeko kyakugamba. Balina olukwe baagala kutega asidi mu kadomola.
togeza n'otawaliza muzikiti gw'ekibuli. Shamimu Malende tutawaliza muzikiti gw'ekibuli obudomola bwegendereze asidi mwannyinaze muganda wange ojja genda okwatemu asidi ugenda olowooze mazzi muganda wange ensanso zonna bagende bazooke. Malende wegendereze. Shamimu Malende wegendereze togeza n'otawaliza muzikiti gy'ekibuli. Abasajja bakuliko manyi gwero oyo omukukuti gwe baki. Binsawo gwe n'oguwozeza Shamimu Malende. Era bakimanyi ogenda kuba Stella Nyanzi akalo kati gwe bakupangira. Oyinza ogenda okwesimbawo ng'ensanso bazookyezza. Nekati gwe bakubamanyi oli muntu wa budomola oli aja ati eva emmoloka ye esiiba nnyo ku mazzi n'okubeera ku Boshingi Bay eva 24/7 emirundi 5. Balina ogitega asidi. Inshallah. So olina okwebeereramu era ensonga era ddala gigambye ddala ekusekitadde byakugambe. Ndala ekisobola ddala namugambe ddala kugambe nzira Shamimu Malende. Ono watch out yourself. Ya ting luck bakulikira bakutuddeko eriiso. Kuba kimanyi gwe ssaawa yonna akalo ogenda kakuba Stella Nyanzi. Ne bakimanyi tosobola kubeera gundi wa Kampala ng'ensanso zonna bazookyezza. Ojja genda kubeera bakutadde mu ddwaliro. What can you do? Nali omukyala eyantuukiridde alina bizinesi. Kifakiti gye ngenda otandikirako n'ekyokulanga. Nga woba oyagala okubeera nga olina ebintu oyagala okugula e Uganda weetaaga security ababigoberera ababirondoola. Mukyala ali Canada naye nga alina bizinesi gy'agudde bwe alina gibanga nsootola enkya. Ngibabuulire. Nangibadde ngibasomeramu ku ssimu naye yeetaaga ogirehaasingamu n'ebeera nga ndi steady. Nja kuba njogera mu buli vidiyo yange gye ntandika nayo nga munsharingira akatambi kano naye nga bizinesi esinga kuyamba buli muntu ali nkuba kyeyo. Nkuba kyeyo yenna ng'olina ebintu oyagala beere nga babisekiwalinga oyagala gula kabanja tolina budde bu following app olina property ebintu ng'ebyo bo babikolako. Genda kuba nyanjula bizinesi ye enkya. So mulina okubeera keen nnyo. Yo bizinesi ngireeteera ngenda kuba ngyesibako emyezi nga 6 nga mbajjukiza. Kuba kye batukuba nnyo tugula ebibanja bakukuba swiki ogula ekintu olina ozakisangawo bw'ogenze Uganda bakusibangira ababisoma ne bakugamba nti bw'obeekwatako balondoola property yo obakubira essimu bakwasaganyizaako paka bukigguka. Ebintu kati byakuleetera amazzi mu toileeti. Teweesiga kintu kyonna kiri ku muzikiti. Enkya nzija ssaawa 2 ez'okumakya. Ate abantu beebase sibakwatiriza nja bafuna enkya. Si mufere mukyala njana mu 5 mu platform abannyonnyola mukyala ali Canada. Nenga business bagizizza Uganda si mufere nja mubawaako enkya. Nja babulya business bagiyita batya ebigendo byayo naye nja muliyita wana abannyonnyola nga balina business kirowoozamu nti bankuba kye babbibwa nnyo. Siyatandisewo company Uganda birimu bannamateeka ba Shamimu baani birimu bannamateeka bangi nga balondoola ebintu byo nga Shamimu Malende yagamba nti abantu bangi Bulaya babakuba n'ogula ploti eri wansi. So organization yo yazenga eri Uganda ali banambulula ebintu byo security bagikugarantinga ne bakuwa ekintu kyonna. Aze Mulende mubuuliridde muganda wange alina okuyitako. Eki? Chabi mugenda mu inbox muganda wange. Nze omusajja omuntu agenda okulonda Shamimu Malende nyinza okuddawo ne ngamba mbate storage. Ba Eddie Mutwe manyi gavumenti bagenda okuba bakati nga bebe kulu okira kuba kyamba obuli Eddie Mutwe muganda wange Eddie Mutwe mutotamba na Bobby Wine. Who are you? Eddie Mutwe bali contented bali mna mazima. Who are you to tell Eddie Mutwe what to do? Na udenti Ghetto TV azembe bagikwata mwera. Baganda bete mwesiba ku Ghetto TV ezo nazo ndo buli omaguleo TV ye. Bobo wagira kyagula ntandikawo TV should not always be Ghetto TV tandikawo ekintu ekipya oyo wicha atakire emingi. Nja kujja ncha sawa 2 Uganda zazigenda kubeera nnya. Nina kusula bwana. Oyo mawe wa Sadiki mwagala nnyo muganda wange Dubai. Ate mukama yankola bangambe itariki. Bichi samusanga simanyi oba eyita. Nabo bansobola okuyita riki. Wamala ekisindika kenda bwa kyayinza okusindikamu nze mubulire yaŋŋaana
Embaga zaabwe zibakola ng'omusaayi guyiika. Muzepenge teke ngambe kongu sinzepenge biteke. Wenda n'ababitangamu bavuma buvumi. Zisaawe zino nyiza okucelebrating embaga. Video nganya okugenda deep mu by'obutemu olw'ensonga. Abantu balina okuba nga beebase. Ngenda kubalinda nkya. Olinde. Abantu tujja kubalinda nkya. Request kweri naawe Richi. Oli muyayi. Cyrus the Virus from Malmo. Sajja wangaye kayebaseyo kamuleke Cyrus the Virus from Malmo Street. Yebase omukongozi wange. Nyamukubirako enkya kasimu. Bangambye likyali live. Nina bulinzi just kadde kagire. Arisha atamidde butabizi request zizze. Amasimu gali kye bakwata akakasa musanga ako kakitta. Kampiteko ko omuntu ngezese oba layini yange ekola. Enkya nzija ssaawa nyeze Uganda ssaawa 2. Simu yange oba ekola layini. Should I raise my voice? Yes, boss. Kakati Stebo. Yeah. Ezembaga ze bakola. Musajja bakoze embaga ng'abantu bafa nga ne seeka yakafa. Naye okimanyi abasajja abo basalva gye bava ewaabwe balina ebitimatima mwana. Abasajja abo si be bali obunyonyi. Abasajja abalina ebitimatima abo lasita mwana. Abasajja abasalva nabo balina ebitima. Ne Salvador nze namulabirawo. Omusajja yakoze embaga bwanti abadde yakava wa Bosco. Yabadde wa Museveni bamuwa essente ne mbaga kwanze Balama yagendeko ne Balama wona nga bamuwadde $6,000,000. Obadde okimanyi mbu Bosco yatandiseewo Siri nga bona alaba keeping up with the Kardashians ne muwala we. N'agenda kugwa ekigo namulabye alimu kano kasukaali akakutega batega mutege nno omwana bamala mukwatirira ddali lwawe waafaanana obuyayiisa alimu kasukaali ka Basmati. Bikyatalazeewa. Bikyate yatya nnyo naye. Musiru kyaliridda wa. Live eyinza okuba egenda tutandika. Live eyinza okutandika temuyita abasajja. Live eyinza okutandika mama. Live eyinza okutandika kati. Kamuyite. Nonde sekukuluza enjiri ya wali kira bagala okunzika. Ebadde ekutuseeko obukutusi. Gwe ze badde nkugamba. Obuzibu omuwala we yani oyo gwazanya naye. Gwazanya naye comedy ye Natasha ye favorite daughter. Bwe nali mmanyi si ye favorite daughter yasinga okuba nga yamusala. Gwasinga okwagala kyovula era abantu bamuyita Tata Natasha. Kawanyi walla ayagala n'omutabani we gwayigiriza obutemu. Lino bankosese. Gwe. Wanyi? Kati Natasha ze mumanyi nnyo abadde atwale bala Silivio wooli.
Era mayina abamu kubamuko ennyumba obimanyi Rasta akwaje mwala wa state biki ebyo bajjako bobutuze bamukwata muko ku siripu simu ng'agijja ku liki mwana sagala liki naawe iPhone zo zibere nga zireeta store naawe liki naawe ne iPhone zo Natasha ayise akatakyali akaseera ka basi mwati Liki jangu kuba bwino simu yedduka ku simu ya liki ebadde ki nguddukawo ate olina kyoyogedde awo ate guuni simu naye kyanga simu nayo tamu abanene gwe wuliriza sebo oyo ze balina yono bulijjo Jacob omutuuze gwatugambako omuwala w'omunene naye nze mpulira buwulizi nze bigwa bingamba kuba nze nange nawulira interview bino byalimu bino Jacob omutuuze ng'agamba mbu ayina omwana omu wa pulezidenti yatya nnyo naye nze yakasengo katanankulisa n'akayumba kapya navudde mbishandaliya njagalayo omuntu atatya liki kamute ebintu byali kibitawaanya naye ngenda kucapa otaya mwana osinziddewo Rasta South Korea nega Korea biki wannoonyamu Rasta nkugoberera nnyo naye ngenda ku kaazi mwana nziruka ogendawo ndi ku kaazi ngenda ku kaazi wano agenda ku kaazi kanoonyeyo wano omuntu gwemba okubonayo ekiboozi ebyali kimbitegedde alina akasajja akamukyalidde bakaita kakatengo naani alina akasajja akamukyalidde bakaita kakatengo Prince Shai Prince temweba muddaki nnyo okubuuza abantu babadde beebasi n'okwogerako neshaayi bikoze bitya DJ Bell bikoze bitya David Kasujja wita leki yatyamu nnyo naye alimba amuzaswale wange amuzaswale abo baana bange be baana bengamba ajo kamuzaswale bambi sikalinako agaya konkankolera mwana kawoninga omusajja teyawulira Shabani bantaliza don't remove this video zenjogera te ninzijayo kumachana senguse sikyali mbitaala kati address empya nabagambi buli kimu nakizise mukazi nafunye mupya muna Uganda ali Amsterdam Sophie kwanjura kujja namugenda kukulaba nja kujja kanjira ne bakamuwa ne sawa ntege alarm esimu wanje charginga ne ku sawa 4 ndi wano eze Uganda ze sawa 2